Grace Kimbabazi yomukubajala betani kilo mili mungu ni yasara ukusama nge mungutonge ngoi mubikabi yondo muli nsawo nebitenje misipine bitu vila vienje ebidi musero ebitenje aline chilote chokufuka muna vya biso nasinga monsiyo na Kimbabazi agama tokuwa mbutu ya liye gomba nyo ebiye misono iranga wazakula nasatila udala okubiwa obudebo na ndara uchituka kukule bitu vili kumutindo nzo mukubantu awa inezi kilize agama ntiba na Uganda wetutuse tuino kwekulakulanya nokulakulanya ebitonde bituina ebyenjawulo kati nenvayo ne chennina nze ekyobutunzi mu kifo wakulira Kimbabazi alina abakozi abasukka 20 abakola emirimu egyenjawulo omuli okutunga amasote agaba mina abakyala ebitenge bya buli kika ensawo engatto enkufira n'ebirala byekikosa n'abatunda ebimaze okukolebwa nga na buli kika kyekyalani akirina okusinzira ku kasitoma kyagala okumukolera tukolera ensawo eyo mwana nga agenda kusomero lino diba era maliba gano gaffe gawano bwojitunulira nawe osobola okakasa nti ddala in fact bwojirawo yinza okugamba nti si ya wano kubanga tetwekkiririzaamu naye tugikoledde wano otugamba bugambi sayizi ya mwana osobola okukola laptop baga yeeno n'ogifunamu ssente olwokuba nti toyina kugiseera banno lwakuba nti ogikoledde wano ez'omusolo teziriiko engeri y'emisono gye bijja bikyuka buli kiseera Kimbabazi yagamba nti yasalawo okukola ekyenjawulo ng'okukyusa enfaana y'olugoye lwonna omuntu lw'aba aleese n'olufuula ekintu ekyenjawulo tuyinza okukolera essaati nga ya suuti ya matiriyo ya suuti gwe gyoyambala mu kooti no olina akubuuza ne wajje essaati eyo nga tusobola nakumanyayo naye nga tudidde essaati eri tugitunze bulungi tukulondera ka matiriyo akalungi ddala n'ogyambala mu ssaati ate n'onyumira ddala era n'obeera wa mulembe omulimu gw'okutunga Kimbabazi agamba nti guli mu ssente zisobola okuyimirizaawo omuntu ate kusasula muntu asomye oba atasomye kyokka w'amagezi ni kyamakulu nnyo abatunzi okwegatta ne bakolera wamu okusinzira ku bukugu buli muntu bw'alina nga kino kyanguya ekola emirimu eri ku mutindo nga n'ebitongole bibula ssente byanguyira okubawola ensimbi ez'okwongera mu bizinensi Kimbabazi alina okukkiriza nti Uganda erina obusobozi obukola ebintu eby'omulembe ebisobola okutundibwa ne muwanga ageebulwa bulanga kino kiyinza okusoboka singa gavumenti eyamba ku bintu ebyenjawulo naddala ebyuma eby'omulembe n'obukugu bwetaagisa mu kifo ky'okutitibi byamaguzi ebikolebwa ebweru kinnuma nnyo era kye kyasinga n'okumpaliriza okuvaayo mu butonde bwange bwe nalina nsobole okutegeeza abantu n'eggwanga nti ddala tusobola kati bw'ogenda okutunulira ebintu ebisinga tubikolera wano naye obuzibu bwe tuyina by'ebintu ebiwagirwa ennyo okugulibwa ebweru ate ku ssente nnyingi fe baba wano bye tuyina ne tukakibwa okubanga byete bitambula kati eno engatto yinwa eno canvas tugikoze mu kitengi tusobola okugikola mu jini tusobola okugikola mu matiriyo yonna singa tuba tusindikiddwako gavumenti netuyamba ne tusobola okubanga tufuna ebyuma ebiprocessinga souls zino ojja kusanga nga buli ssente yonna esigala mu ggwanga ono abasubuzi banne bali mu mulimu gw'okutunga emirimu emirala okufaayo ennyo ku mutindo gw'ebyebakola kiyambe ku kasi yakutereka ebikolebwa mu uganda kyongere ku nyingiza eggwanga mu kifo ky'okuzifumya okuyita mu kusobola ebintu ebweru w'eggwanga bw'obanga oli mu bya butunzi eno bizinensi erimu ssente ky'okola tobyesigaliza wekka funa ekibinja ky'abantu naddala abavubuka bayigirize byokola bagende bakole nabo beefunire ssente ssente zaffe ez'omuwi w'omusolo ow'eggwanga Uganda zijja kuba ziddamu ffe okumanyiza kulaga nti 24 n'obutundu 8 ku buli 10 ku bizinensi ziri mu Uganda z'abakyala ekifula Uganda emu ku mawanga omuli abakyala abayiye ebyenfuna Adrian Bali Wanika yakusakidde Gulen ku Lwabukedde TV agafunamu.